Bannaddiini abawerera ddala 14 mu kanisa ya Uganda balinyisiddwa amadaala g'obuweereza ne bakalaatirwa bulijjo okunywerera ku nnono y'ekkanisa. Oli n'afuna ekifo ekimuweereddwa n'akikozesa bubi, n'akozesa obwakanoni bubi, n'alowooza ate kati yali ku ntikko. Aba akoze bubi nnyo, abatasiimye, abaamuwa ekitiibwa ekyo ne Katonda. Bano bava Omulabirizi bwe Mityana era kuliko abafuuliddwa abakadde b'ekkanisa 10 nga bano baweereddwa ekitiibwa kya kanoni ng'omu ku bo ajjiddwa mu bakristaayo aba bulijjo ng'ono afunye ekitiibwa kya lay kanoni. Omukolo gw'okutuuza bannaddiini bano guyindidde ku kitebe ky'Obulabirizi bwe Mityana e Namukozi nga gukoleddwa Omulabirizi Ssaalongo James Bukomeko ng'ali wamu n'Omulabirizi w'e Namirembe eyawummula Samuel Balagadde Ssekkadde. Omulabirizi Bukomeko abuulidde abasomeseddwa amadaala okweyambisa obulungi ebifo bye bafunye. Waliwo abantu abali ku madaala ago naye nga bagakozesa n'okulwanyisa ate kati kanisa. Kanoni gw'osanga mu bikoosi ate naddala abamu balowooza nti wowumula active service osobola okukola kyonna kyo si bwe kiri. Venerable Kanoni Christopher Ssensalo ku lwa banne abaweereddwa ebitiibwa yeebazizza Katonda n'agamba nti bakweyambisa amadaala kwe batuuse okwongera okubunyisa enjiri ya Kristo. Neebaza mukadde wange Omulabirizi eyandabyemu ekirabo nampeyo gwa kanoni. Era ku lwa bannange bonna abaweereddwa gwa kanoni nga kuliko neele kanoni. Twebaza Katonda. Mpulira ekisa kya Katonda, okaza Katonda, olwo emirimu gikoleddwa gyonna. Naye ekitiibwa kino ekkula lino ya kanoni siryankulituukako okuggyako ng'obadde muweereza. Ssentebe w'olukiiko olutaba abalabirizi mu Bulabirizi bwe Mityana era omuwanika w'obulabirizi, Reverend Moses Ssemugoma, yeebazizza abakristaayo abayambyeko mu kuzimba obulabirizi buno. Esobedde ddala mu bukadde 20 olukola. Abantu basobole okukolokoka okuva mu bikolwa ebitasaana. Obubbi bweyongedde, abantu bakyalina nsonyi mu kubba. Ettemu liringa ettemu owulira gundi bamusse kati ekyokutemula abantu kifuuse komoni obulyaza amaanyi. Sandra Nabagala ne John Bagenda, BBS Refina agesigika. Mu bitundu eby'eggomba abali